Essomero Viva College School ejjinja lyatandikibwawo abadde ssentebe wa boodi y'ekitongole ekiwoza omusolo mu ggwanga ki Uganda Revenue Authority Haji Dr. Juma Kisame mu mwaka gwa 2016 era olwaleero lijaguza emyaka 10 nga libangula abaana b'eggwanga. Omukolo gw'okujaguza Katikkiro Charles Peter Mayiga atuuseyo ku ssaawa 4 ez'okumakya era aniriziddwa Katuukiro wa Busoga Dr. Joseph Muvawala n'omutandisi w'essomero lino Haji Dr. Juma Kisame. Agenze butereevu n'awandiika mu kitabo ky'abagenyi n'oluvannyuma n'asimba omuti ogw'ekijjukizo n'okukuuma obutonde bw'ensi. Oluvannyuma Katikkiro Mayiga aguddewo ekizimbe mu masomeseza abayizi eby'emikono ne kompyuta. Omutandisi w'essomero lino Haji Dr. Juma Kisame alambuludde gye nvudde waalyo. By the grace of God, we were able to secure this land, which was a sugar plantation, through one Mr. Evander. Mr. Evander, can you please stand up? That gentleman is a member of the Board of Governors. When I told him I want to put up a school, but have lost the land, he told me, don't worry, I know somebody who will sell you genuine land. And so we acquired this wonderful hill. And in the same year, 2008, we were able to do the ground breaking, not with bulldozers, but with a vision, with a spade, with a stubborn belief that this hillside overlooking Lake Victoria was destined to become a place of learning. Yeebazizza enkolaganiro wakati w'Obwakabaka bwa Buganda n'Obwakyabazinga bwa Busoga nti bawadde omukisa okukulaakulanya eggwanga. Obwakyabazinga works with us today with the Katikkiro of Uganda's guest of honor reaffirms one truth. We are one community with a shared purpose. So thank you very much, Doctor, for allowing your brother from across to be the chief guest today. We thank you for your vision and guidance that have built this great institution. On behalf of the staff, we pledge our continued dedication to achieving the mission and Viva of Viva College School. Akulira ebyenjigiriza ejjinja Elia Kisambira yeebazizza abatandisi b'essomero lino okutumbula ebyenjigiriza e Busoga n'akakasa kamala byonna nti omutindo gw'ayogerako bulijjo essomero lino gwe litambulira. They have done what they are supposed to do. I'm confirming and I'm affirming. They are reciprocating what is supposed to be done by them, and you have been able to see and witness what they have been able to do. Katuukiro wa Busoga Dr. Joseph Muvawala ategeezezza nti bannayuganda bangi balina ebirowoozo ebirungi naye bifa olw'obutaba na busobozi kubituukiriza era abatandisi b'essomero Viva College School ejjinja kyakulabirako kirungi. We innovate too many ideas. The problem is that the majority of these ideas die either within their first year or at birth. Today we celebrate the survival of a very good idea. Mu kwogera kwe Katikkiro Charles Peter Mayiga avumiridde engombo ezimalamu abayizi amaanyi mu kusoma. There is a growing narrative, especially on social media, that you don't have to go to school to succeed. Of course, not everybody who has succeeded has been to school, but going to school doesn't stop you from succeeding. Now, that is the important thing. If you want to do business, you can do business after going to school. Simon Sekancha is here. He was working in the Standard Chartered Bank. He's a famous entrepreneur. Kamalabyonna akalaatidde amasomero okuteekateeka abayizi mu ngeri ey'omutindo baleme okuyita buyisi bigezo. Education should create citizens of great minds. After you get these good grades, we look at your mind. Citizens who can differentiate between right and wrong, between good and bad. Citizens who have courage to assume leadership that can initiate solutions to the daily challenges of the ordinary citizens. You can't have social and economic transformation unless you have solutions for the daily challenges of the ordinary citizens. Yeebazizza Haji Dr. Juma Kisame olw'okutambulira mu bufu bw'Obwakabaka mu kutumbula ebyenjigiriza n'enteekateeka z'Obwakabaka endala. I thank you for the contribution of 20 million shillings towards the fight against HIV/AIDS. We are having the Kabaka's birthday run on the 12th of April as we fight HIV/AIDS so that we banish it out of Uganda
by 2030, I'm sure people are going to run in ginger as well. Omukolo guno gwetabiddwako minisita amawulire okukunga era omugezi w'Obwakabaka Oweekitiibwa Israel Kazibwe Kitooke, Ssenkulu w'ekitongole ekiwooza omusolo Uganda Revenue Authority John Musinguzi, bannabyabufuzi n'abalala bangi. Paul Siano Mukiibi, BBS Terefayina, Ageesigika.